obutuukirivu obwesigwa obuwoomu bw'empapula z'amawulire ne bakafulu b'olulimi oluganda Years of serving Uganda. Kituufu omugenyi atamanya kkubo ayita nnyumanju. Naye ate okikola otya ng'olika mulingi nti omuliraano gwammwe ekigukuumye kwemanya ng'ate obadde okwotakwota kufuna maginda n'otayiriza nnyinimu awimba olutembeeto okubaako by'omugamba. Yogerwa nga nkaza njogerega omukuna si mukyanga bulijjo n'obutu ate si busenze majamba gennyini nti mazima ddala mbirye ntya bannange ng'ente. Webaza nokubatu nulida mumunyu kungabo ya kwemba ntandikira nti kabuza te kabula mutia tibwake deba mkago zee muzi kasa butambala kalondo zi Ssembajjwe ya Alfred nkolo za bamba malaba jua ebigambo byebyo jemuli bibi bitia botula wano kukasozi bukoto mulubale olengere biulungu jo biata ndise yu biche yongero kukiria kulia chimaka okuongera ate za kazali no lietulizi kwa mu Anange, ebigambo bito bifanana afunye birungi n'okutuuka kakano webaze seguliga naku toboli awo akwadde birungi gwatannaba ng'oyita mu mpina mpitirwa wafunye ekifene okuva obwenkya wakubiddwa omutu omubi naawe baaka engeri gye weekobereza ku Katonda awo okumpi bikutambulire bulungi asala engatto aba yeewonyandwa nange bwento bwe nkoze Uwomi mwe papleza maulire Tuchaba ongira Tose guka ni Ugachick So tasty Tafune Ugachick Umaka esa Ugachick Kumihala yeoma Sasa kune tuta Singa Ugachick 30 years of serving Uganda Runo, uruwamu kasa Ntandikide mthe observer The observer kide nabinji Wanakumogukiro Awandi isa mchapa na akura ganti Nsonga za namuganza Zon kuleta ebyama ebirala wuno minister mu government ya Yoweri Kaguta Museveni sisi ebigamba ajabyogera nti afukumulabiri agenda ate ebyama aba balowooza nti ajanga muzigo mutimpa nti babiveeko bawujjuke ebigamba ajabyogera ekifaananyi ne kijja wano ekya minister gata kuona omukubiriza wa parliament ya Uganda Anita Aneta Mong awandiise n'ayongera okulambikiriza ku nsonga eyo n'agirungamya n'ayongera okuwandika ebiwuliryako ddala n'ekkirizo bagaana ojja kutunulamu olabenzi ate ne bwekomerera ne bakulaga nti Buganda agala kusazaamu kyapa ekya Ham Kigundu Ham Tower erina gyeri eyo ku ttaka erigambibwa okuba nti lino lya Bwakabaka ebigambo ne bireetebwa wano Ham Kigundu lwakubyewo akafaananyi ke naye ate emboozi ku kolokolo ereeteddwa ku mukogo ogwokutaano biibi n'obiri wano mthe observer batakomye okwo wanebuziba na kuletera omukulembeze gwanga era South Africa Cyril Ramaphosa uno ayogedde nti kamaze okuwangula obwa ssentebe bwa ANC nti agenda kwongera kukajjala mu ntebe y'obukulembeze nga kamuje ku malaalo bwatyo n'aseka makete n'aseka nnyino yankulira n'aseka makweka nsamwa inza yagambye nti amaliire amanyi bulungi ogeetekera tekera kale bwatyo observer bwatyo n'agenda biwandiika omuwandiisi zonna ensonga zirese n'aleeta n'abo abadde bamu ndi kumabega nga baagala bamusindiikirize oba oli aba mulengere ng'ate asibiddwa eri mu kakoma ebigambo bibino bireeteddwa wano wano mu the observer takumye okwo n'agenda awandiika ensonga n'agigaziya kiringana ku minisita Namuganza ti Namuganza ababaka yabategeeza nti mu statement ye nti ye kyamanyi kiri kimu nti omukulembeze eggwanga yamulagira era yeebuuza lwaki bakyeyongera okumusojja ku luwonzi ebigambo byonna ebidiringana awo bibino bireeteddwa kakati ne bakulaga nti ekereziye gambye somero gonna geri na kobu vunanyizibwa tigakendeze kuzi abazadde bakwata mukakasi okusimba okusasula ensimbi muziba kereziya nti ensimbi zikende etedwa ensonga eyo neretebwa negazizibwa n'abaana ne baletebwa mbifananyi aboleka yazze okutuka okufaana bwetyo hakati wano munda ne bakulaga wano mu nsike y'abaana byamizannyo Uno mwogezi era uno atira okuwereza Peter Dure alina ebigambo byayogera agambye nti yava mu goro yali akwata goro yali ajikuva mu kuva omupiira kyasinze mu nsi yonna tiwetwogerera nakinku bonna aba Ray Hudson bagenda bamutunulira butunulizi tiwuli abuliddeyo yatusukulumako ebulindo nebireetebwa nti wuno ajukirwa okwogera ebigambo akafunyanga akagula mukono mu kyaggwe wano Lionel Messi bwe yali atikirwa mu ggwanga lya Qatar
ebiku eriga mwene bikuletebwa nebakulaga uno muna Uganda eya ine ngeri kibaseka amakweka nsamu ebiga byo biletedwa katono mwene makulaga anti ebyo kuiga byo sobira kuleno Messi ebyo no tebigwe era biletedwa leno Messi ensonga ye ine wandi amvu nebakulaga ngeri leno Messi yafunye gwangu obwechikope kisingo kubeke kitiba munsiyo na binono tebigwe nebongere okulaga ereno musika ebyemizanyo wana mthe observer nti Messi omukulu gwe munene abali kutambuliramu bali beranga abali nye mu kigere ekyembogo akati si nebakulaga nti nekale tukirize nti anakulisa akasoro akali akawe ebigambo bibi nebi nga ineretebwa kati vision naleta wano omukulembeze gwanga na gamba nti abaye DF bawanike ebigambo byokusigala kutale kukanyunkule ngo musoso omugumba binzo okubona onekera na gamba nti bajja kutibwa bajja kulumisibwa ekivu kavunate bave mu nsiko nibaleta abana bano abawandikibwa kuyingizibwa ADF nga tebamanyi Zainab Shamsha uno kajabuka maziba nibaleta Abdugani tedwa miaka jichali mito mvubuka uno emiaka tanaba kuweza jankwata muambiro nibaleta uno na ye uno ya ingizwa ADF mvutamanya ebiga mubibi no biga zizi dua akate mkulembeze gwanga na gazi nsonga na gama antiba naba ADF badabika anganya agaba keye badabika angaba tachia amalifa na bamfudu gemara na bubi badabika angaga genda gawujuka kubano ebiga mubibi no biga zizi na kulaga ti Uganda esabye wabewo enchuka chuka mkola ezama teka kadiringa na kubietaka aneabi ogede Odrek Rabogo yachikiride gwanga Uganda eri mumawanga mu Amerika na yogere ebigambo bino eraba ulize nebabisura wanu nebabisura muntanyenya okusobola okubinyweza wano nebongere kulaga nti omukogo okutano weguliko obugazi bw'ensonga eyo mbuwe bie nsonga zetaka wano mu Uganda bizibu abantu abaagala okutemula ensiri nganyi bagezeeka ate okugaziya njegula bafuna ekizibu nti ettaka ate lyafuuka akataka bibi nebireteddwa kakati wano kumugukiro gwa New Vision nebakulaga nti abavunja zino zikavuna myansozi zibasi bino ebya sekukuru mbagamba nti kakati bali mu kajagiro bali mu katale ak'omubuulo kanene abantu batambula basuula oluganja buli muntu asuula ntali okusobola okudda okwabo obweka okubaako byakulu akati nebakulaga zizino baasi eno kampuni ki eri kampuni ki neri kampuni ki ani ayimiridde wano ani asimbye olugende agezaako okubaako engeri yeesolosa mu kavuna myansozi bibi nebigambo ebireeteddwa nebakulaga nti kakati guno mugano tebayinza kukkiriza mugano okubayitako ko bo nti kabeetole kabeeyolere akavumu kaseera kana katuufu bibi The New Vision kakati vision mu buziba ensonga nekuleetera ebyaliwo ng'ennaku z'omwezi abiri bulumu December mwaka gw'olukumi mu lwenda mu enkaaga mu mwenda nebakulaga nti baagezaako okutemula eyali omukulembeze wa Uganda mu biseera ebyo Milton Obote Doctor ti Doctor ono okugezesebwa okuttibwa ko ye mulumu nti nalangirira nti Uganda okuva olwo n'okutuuka ebiseera ebyo byagibwa mu ntebe y'obukulembeze nti Uganda lyali ggwanga lya kibiina kimu era neyeerangirira nti yatambulira mu nkola eri ey'obwanaaka lya kaani nebakulaga byonna ebyaddiriŋŋanaawo nabaani abali mu nteekateeka eno abaakwatibwa abantu kkumi nebagenda basibibwa ebigambo nebiteekebwa ku benki wanuka eyali ssaabalamuzi ate era nekijjukirwa nti ono y'omu baminisita abaali bavunjizaako eggwanga lino Uganda mbuu okunoonyereza kwatandikira ku kabogolere awo kukakananga ssebadduka akwatiddwa yali muvunja wa takisa awo mu bitundu eby'ebusega wuyo akwatiddwa Yusufu Kisule wuyo naye akwatiddwa naye wana wamala abasatu abo bonna nebaligibwa okusobola okutwalibwa okuwoza ebidiringana ku lutabaalo luno olutaagenda bulungi tisebyakwata mulandira ko bano tunga z'obutemu mbuwe mundu yagenda neyeekwata akati okutemula ono ngenda kuz'omwezi 19 genda bulungi amini naye bwatu n'atunuulirwa nti ayinzika okuba nga ali mu bino ebyokwagala okutemula mukulembeze wa UPC mu kiseera ekyo yali atuuzizza tabamirukaawo mu bitundu ebyekkololo Indo Stadium ennaku zisatu ezaaliko olutuula n'abakulembeze b'amawanga mu Afrika baali bazze mujjukire nti Mubutu Sese Congo yali mu Uganda mu biseera ebyo abajjukira Kenneth Kaunda ow'e Zambia naye yali mu Uganda naye ate ne Julie Kambarage Nyerere naye yali wano mu ggwanga Uganda ebigambo bigazizi nomu the New Vision hakati omukule wanga nensonga ye yaba ADF ntibajja no mu the New Vision tebi
Kwetera uno minister Jim Wezi na agama anti ebitongole bebi okwerinda bikwatagane okusobola kukuuma omusolo tina yata ebiri gisinga ogumu abangi batuula okukkaanya ensonga ebaako engeri gyegguka ebigambotebwa wanera mu the new vision ne bakulaga ensonga endala ediringana ku kulonda okwabaddewo eri mu palamenti yangalanga bafrika nti obwa Burundi kakati ye speaker wa palamenti eyo wabaddewo okutuyira ensitano yaba okusitana kwabaddawo naye kyaddiringanye bwe bwoyo mubaka eyavudde mu ggwanga erya Burundi ne bakulaga wane omulalo gw'omunaana nti wuno Ssembajjwe n'agamba nti gwe ensimbi zoyagala ate okusulidde buli muntu n'abagamba abantu tiimukimanye nti ensonga y'ezitabuluzi naye ssekukkulu erimu okufisizaawo ensimbi naddala nga naddala nga mugula ebyo gye musobola ddala tosaasi jamukabya akati ebigambo bibino bizze mu Daily Monitor naye wuno azze muzine zikwata olusa ne bakulaga nti wuno mukomukulembeze w'eggwanga jene tikata mbu alina baatuma naye ng'ate baatuma bamusinga emijunga by'ebitiibwa ne bakuleetera wano ow'ekitiibwa na Nabbanja Musafiri yesaba minisita w'eggwanga Uganda mbu tuma naye ng'amutuma ye mukyala w'omukulembeze w'eggwanga mbu otunuulira ensonga y'obuweereza bw'abantu ku nsonga z'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo tinaye ate atuma atya mukamaawe ye nga yesaba minisita ne bakulaga nti ate n'oluusi wuno omukomukulembeze w'eggwanga tuma musigire w'omukulembeze w'eggwanga wuno Jessica Rupo munaye oluusi bamutuma nti owamagenekero ate atuma atya owoobiibyo mbu agenekero atuma ate sa ebigambo ne bireetebwa eddwa n'ensonga ereeteddwa mu bangi babekubyemu ttooki ne beebu tibuna ababujozi lwaki akola mu ngeri lwaki akola mu ngeri y'okubuuka oba n'asindika abamuli wansi tinaye ate kyewuunyisa baatuma nabo bayinza okuba nga babiwulira kubanga ewantuma teggwa mirimu bibino bireeteddwa kawamunya ne kalambiikiriza ku nsonga eyo ne kagamba nti oba n'abatumwa nabo baagala nnyo okutumibwa ng'amatuwa gaabwe gabeera maggule kuwuliriza nti bantumewa bibino ebireeteddwa Rudongo n'aseka bwatuma kwekansaamu bireeteddwa mu Daily Monitor ojja kubiraba akati ne bakuleetera wano nti ye ensonga z'ebyentambula zigenda ziri nnyenkandaggo anji kubatambula naye ate n'ensimbi ze weetaaga okudda enkwawa ogenda otambule nazo nnyingi bukanga era butwala obwansiri akati ne bakuleetera ensonga eno ediringana ku ekyo na waagi ebigenza okuggwera nti ebola wuuno awanguddwa mu Uganda mukulu Museveni ye mukulembeze wa kuno bw'atyo bw'agamba agambye ntitegereza alaba olaba entumbwe ya ssewamuketa nti nungi wa awali nyafe zetaga okubazira ko ye migololozo nterengololoze abikoze uno mukulembeze eggwanga wano munda ne baleeta ate wano mbuziba ebyaliwo Desemba ngena kuzo mwezi abiri mu lumu mwakugulu kwenda mu mwenda nti ebigambo ebyawandikibwa mu katabo byali bimaze okukwata ate abasinga ne bajja okutegeera ebyo ebidiriŋŋanaawo bwe yagamba nti mu Uganda kula ya Afrika ne bireetebwa kakati bino ya katabo kano yagenda n'akawandiika bwe yajja mu mwaka gw'olukumulwenda mu musanvu lukumulwenda wandiika lukumulwenda mu mwenda bangi ku bannajja mu bibino ebigambo ebiziddwa ku nsonga eyo katono mulwenda bakulaga obubenje obungi Uganda wuno Gen. Katumba amala ng'ayogera ebikolebwa okumalawo abangi abo ag'eggwanga lino ziziddwa wano nga binene ebidiringana ku ttaka liri n'ekyapa kya ham nabyo nebireetebwa babano bateeka bagenze mu kooti nga bagamba nti etteeka lino intaneti mbuli kyusibwa era bali kubireko amaddira okulaba nga litereezebwa kati buliso wa Uganda n'agamba nti obuwumbi 30 asobodde okuwuza mu ndyanga eno ya Uganda gimuseke n'okusanyuka okutegeera Poplezama ulire kucha abongera Toseguka ni Ugachick So tasty Ugachick sumakaya sana Ugachick sumekala ye woma Natuta Ugachick sumakaya Ugachick 30 years of serving Uganda Ye, nchimanyi nti ya madira kakuli isengo Na yega nuzinza kukareka Kare buno bukede, nebya kede na biyoru walero Yeba kulete wanu Yeba kulete anti Putin Alaja ni deba jie Mkogo kuna Putini aleetedde obukedde omukulembeze w'eggwanga waali ng'alaga engeri bw'afunzizza omwaka guno nsonga ziri okwerinda ne bakulaga ekizimbe ekiri e Makerere kye baagala okutuwala nga kino kyatyagiri nnyanyaali hamu kigundo
katono mwende makulaga engeri Museveni jazaraga isi nebitongo bwebizi zebifu okula wanga bino onyeleza nukuguba adilingana kuwabu haba serengu abali muna mguanga Uganda bakubange mi hakati wanukulie mvuka tutiteke nsuri umwano mwana uno kumukosanyu na agama antilavu ya abaza debange imara haba umwano uno alete dua akagoye sa akavirwe na suzebwe nkera kale bwo wenyi olabanga Yesu ga kuchisali enganga azika bumekanya bwoti akugamba bugamenti fa kuna kale uyo alete dua nengeri ya sude kaka mwenye mwenye akokutale okulabikanga Yesu kira makete kale bakulaga abantu wala Trump mukoti abasekerede na agama anti yamanyi akati kiriza ugendono nye HICGI News Agency ebigambo jya kubiraba bale samauli de manji nenga no kusinge nye songa za Uganda ne gwange ya America ne ziretebwa okuku sabana okubatu tetedwa mu HICGI News Agency egaziye nyu embozi ne leta nyingi www.hicginewsagency.com ebigambo bijja kujja panange kamve kangeko anti gasamu alikenge nsongole rengedde we ujongo kale noa goba omwene atiro kwere sarugolera na inka nerese bingi okweta asa gamba timukwata kazibikira ngato mugule kopi mkwakwa mubeke ngeri jemuseka makete kubanga agali rumanji gafuwa ufu tagara kuta mpomo nga ninya ebigambo byebyo omukene ziya avube nyo avuba na kukota bulichiramu munyanja ni mubula nembo Ssembajjwe, Ugachick, 30 years of serving Uganda.